n'oluyimba lw'ekika ate Katikkiro alyoka atuule n'oluvannyuma tujja kukola ebiddako Katikkiro ng'atudde. Bannange abali awo mwanguwe, njagala ensonga eno tugikole. Katikkiro tebamuyimiriza bbanga ddene, olwekyo mukkirize tuyimbe ekitiibwa kya Buganda. Sebyuma simanyi bawadde weetegese. Tukuze tanetero lyonna line kwanga Buganda yamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetoololesa yonna. Twesimye nnyo, twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda ky'abaana naffe tukikuumenga. Zinayimba kyabesitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira fuga Buganda bonna naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo, twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda ky'abaana naffe tukikuumenga. Kale tutuleko ate jjajja Gabunga anaaba atuuse, tujja kuyimba oluyimba lw'ekika. Bakali baffe bassebo ne bannyabo, mukkirize ti emikolo gigenda mu maaso. Buli gwe twetaaga amaze okutuuka, n'olwekyo omukolo guggumidde bulungi. Kanisa emaze okutuuka, Katikkiro amaze okutuuka, bakadde baffe ab'obusolya tuli nabo wano, bakadde baffe ab'amasiga n'emituba egy'omukasolya mu kika ky'Emmamba tuli nabo wano, ab'ebitiibwa mu biti eby'enjawulo tuli nabo wano, ate n'abazzukulu nabo tuli nabo wano, buli omu mu kiti kye. Twagala okubeebaza olw'okusobola okutuuka. Sumba nsanyusa okukulaba, nze ekinseseza ku mukolo guno era ekisinza okunsanyusa kumpi buli andaba mmanyi. Munkubireko mu ngalo, buli andaba mmanyi, simanyi lwaki, ate nange buli gwendaba mumanyi. Yensonga lwaki nze gwe bagambye nti baanize kuba mwenna nze mbamanyi bwomu. Kakati ky'oba okola, bwe woba otuddeeyo tuula ne gw'otamanyi omubuuza erinnya lye, naawe obeerenga nze. Ensonga ejja mugiwe ekkubo, ensonga ejja mugiwe ekkubo, kuba bwekutomera tewali asasula. Bwe bakutomera tewali asasula. Enuno y'amaanyi. Olwekyo ensonga eyo kusirya mawolu, kusirya mawolu, kusirya mawolu gye tulaga, tugenda kusirya mawolu. Kusirya mawolu gye tulaga, abalaye musituke muzire n'amazina, amazina mugazinire ddala kuba kino tekibeerangawo mu bulamu. Ensonga ez'ennono bwe zito bwe zikwatibwa, kitukoze bulungi nnyo nga ne Katikkiro waali. Eyakoze ku fulaaga zisseeyo waggulu, ensonga ezibeezaawo yaweddeko dda. Simanyi na lwaki yazitadde awo, wenda sinnazirawo. Bannange abasekirite temukkiriza abantu abo ku ddya eno. Sekirite, siraba sekirite wano, simanyi kigenda mu maaso. Eno tteeki ya Katikkiro tewaba abeera emabega waayo. Lwaki abasekirite mujje muteekinga ekyaki wano. Kale ayingire mu nnyumba ya jjajjawe Mulondo, ewa jjajja Mulondo
ensonga eri awo mugiraba bulungi kale mukendeereeko muddeene ebbali mumuwe ekyanya mudde ebbali mumulekere katikkiro abala musibe olukomera mumuwe ekyanya asobole okutuuka bulungi ewajjajjaawe Jajja Mulondo agenda mukolako omukolo okusooka Jajja Mulondo akkiriza omusuku wange tuya ku ntebe era Jajja Mulondo Jajja omupulukuse amaze okutuuka ewa jjajjaawe Mulondo emikolo gy'omutuuza ku ntebe gigenda kukolebwa kati abakamera abali bushuka kuwa ngoma na Kalulu aya mukirize fena tugenda tukolere wali wakati bajjajja wali fetudde wakati mwabajja waleme kuba wayingira emutuleetere ebizibu mukwate ettejje lyonna mugyetooloole muleke wano maaso wokka eno nga sirabayo lukomera abajjwa eno nga sirabayo lukomera mutuuke paka wali ku nsonda kale mukkirize Jajja Akawolo bakola emikolo sooka osiriikirizeemu twagala abakulu bali bawulire ekigenda mu maaso omukulu w'ekitiibwa Katikkiro wa Buganda Mukulu Peter Mayiga abakulu okuva mu abakungu okuva mu gavumenti eyawakati ey'Abassaabasajja Kabaka abakungu okuva mu gavumenti eyawakati Jajja Mulondo abalangira n'abambejja Katikkiro n'olukiiko lwo ab'amasiga ab'emituba bajjajjaffe bakitaffe basengaffe bassewo ne bannyawo ab'ekika ky'Emmamba n'abagenyi baffe bassewo ne bannyawo nsanyuse nnyo okubalaba mu mukolo guno omukulu w'ebuti nga tugenda okukkaliza jjajjaffe omutaka Gawunga owa 38 James Zikwa Tano Gawunga owa 38 leero nga 26 Luserere 2024
nze Mwenda Kinyika ndi musajja Uganda Robert Kagudde Muzimu Kawolobe wasatu n'omukaaga. Kitange Mugenzi Christopher Muzimu Kawolobe wasatu mu abataano. Era kati agalamide Eruwangala Waya Busiro Jjajjange Yakubu Kiwano Kapepe ndi muzzukulu wa Kikaira Eruwangala, ndi muzzukulu wa Nankwanya Eruwangala, ndi muzzukulu wa Basajja Nsolo Ekandi Mawokota, ndi muzzukulu wa Kitambuza Omulima Ekitaita, ndi muzzukulu wa Kikere Ekisungu, ndi muzzukulu wa Mubiru Christopher nva mu nnyumba ya Christopher Mubiru, nva mu lunyiri lwa Nsamba, nva mu mutuba gwa Kawolobe Eruwangala Busiro, kati nze akulira omutuba ogwo gwa Kawolobe. Nayise n'abamu kuba nayise n'abamu ku b'ennyiriri zange omutuba gwange omukulu Ssebatimba Zubayi akamuzindaalo kano Lonzi Namferi wali awo Kugwa omukulu Luuka ndi muzzukulu wa Mubiru Enkajja Jjajja Lwetikadde Mamba. Bulungi bwa maama azaala ye mugenzi Mbeere Fakira yali mukyala Namweru. Bassebwe ne banyabo ono ye Mubiru Zeekwa w'okukaano. Omusika wa Mubiru Zeekwa abadde omuweekamamba era leero okutongoza nga wotidde kitaawo olugere. Nalina essanyu okulangirira obuzaale bwe nga bwe buno. Gwe Mubiru Zeekwa okutaano. Oli mutabani wa James Zeekwa Mubiru Gabunga olukuna wasatu n'omusanvu. Oli muzzukulu wa Yosiya Kasozi Gabunga, oli muzzukulu wa Samira Luwango Gabunga wasatu mu abataano, oli muzzukulu wa Kaaya Gabunga, oli muzzukulu wa Mubiru Kikondo Nkonde Buguma Gabunga, ate era oli muzzukulu wa Mubiru Ebubiru ono ye jjajja w'ekika ky'Emmamba. Olira ddala kasolya k'ekika ky'Emmamba esinga Waya Busiro, abaana n'abazzukulu tebalya Mmamba, bo amazzi baganywa n'akabiro okulya.
suubira ekikulibwa kino ekiraga nti kati fuuse musajja mukulu era okusinziira ku bulombolombo n'ennono ekikala ky'emmamba gwegawunga owa 35 ebya Buganda era bikola kubanga Uganda awamu kusukira kusumika kusumika awamu n'emirimu ebirala emingi gy'olina okukola nga gavumenti. Ensonga zino wammanga enaayizibwawo era ekikulu nnyo era tozikuusanga maaso okunaayizibwa okukulembera n'okulungamya awamu n'okutuukiriza ennono n'obulombolombo bwonna ennyingi era muyita ekya ennyiriri n'emituba amasiga awamu mu kika ky'emmamba era mubeere musajja ate omumalirivu eno muleme kukiririra Ssaabasajja w'Obuganda ngengo kumerwana kwasa engabo kwasa engabo eno tuyambe okukuuma eri omulabe yenna olwana naye oleme okutusogga enkiima olwanirira ekika kino eggwanga lyo Uganda era okutaasa kwasa enkasi ab'emmamba ffe bajaasi b'empingu ya Ssaabasajja Kabaka awamu okanda mazzi era ffe tuwungula Ssaabasajja ng'alambula ebizinga byonna ku nnyanja Nalubale eryato erikulira Ssaabasajja twawungukira
bikuume. Enkasi eno ikuume olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa. Kwasa effumu lino obeere ozira bitone kyokola obe ekikakyo eggwanga lyo lwaniranga ekika ky'emmamba kyokulira ekisinga obunene mu Uganda kirina amasiga 32, ettuba lya kasolya 22, era bazzukulu bo bonna bali wano bakwetolodde. Tobanyoomanga owuliranga era tosalangawo ensonga yonna nga tobeebuzizzaako. Tosalanga muntu yenna, tososolanga muntu yenna abato basangamu okufiirwa mu maaso gaabwe emmamba, era osaana okuwuliriza okubazimba nga sana ekikakyo nga kitono gagga nga kyegasa. Abalongo muwulire awo, ono ye mwana omuzadde. Ono erubuga n'amagero Joanita kitaawe ava mu lunyiriri lwa Luyege lwa muzzukulu wa Luyege. Era ono yakakasiddwa abakulu b'ekika bonna abakwatibwako ensonga eno nga yasaanidde okubeera lubuga wa Gabunga wa 38. Olw'obuvunaanyizibwa bungi bwe lubuga kukwasa ebintu bino
n'obuvunanyizibwa obungi gwe Lubuga kwasa ebintu bino manga yambe kutuukiriza emirimu gyo. Kwasa akambe kano kutuukiriza emirimu gyo. Akambe kwasizza akambe kano nga gwe Lubuga wa Gabunga era nga gwe mukyala we omukulu emulina okukuuma ekika. Buli ajja awaka olina okumuwa ekyokulya. Kukwasa endeku eno nga buli mugenyi ajja olina kukwasa endeku eno buli mugenyi ajja olina okufuna kyalya oba kyanywa naye ng'okya kitegeka omuwa ku lwendo lw'amazzi n'anywako, anti olujja temuba kubo buli akyama awaka beera mugenyi. Atungira ensawo eno nga mwe mulina okujja obuyambi kuuma amaka n'okufuga ekika kyaffe obulungi. Mulina okugyongeramu egaziwe nnyo muleme kuyisibwamu maaso, temumalangamu ssente musawo. Sente tejja watali. Ekigwo ky'emmwanyi Omuganda atta omukago ne munne okunyweza Oluganda. Omuganda atta omukago ne munne okunyweza Oluganda wakati waabwe. Nammwe musse omukago olwaleero na buli wammamba, musse omukago olwaleero na buli wammamba yenna. Jjajjaffe Mulondo nkukwasa ekikomo kino nga kyekirimu obuyinza kwa jjajjaffe ate mu maanyi go okimwambaza.
kwasa ekikomo kino kegavunga jajja neyanzege amanya agange nze Mutaka Kinsambwe kuno bwa Dani nga ntula ku mutala Banda naye ng'obutaka bwange buli Ssaka Busolo Buwaya bwe wali olunyiriri olukulu olwa enyiri 10 eziri mu mutuba gwa jjajjaffe Omutaka Mulondo, era nga lwe lunyiriri olumu olukuuma ebikomo ebyo. Era jjajjaffe Kinsambwe awe obwo butaka bwaffe era bwe wali ekijja kye. Omutaka nga nva mu nnyumba y'Abatulumayo Kama Kizito Ebbanda, era nga ndi muzzukulu wa Lulenti Walabyeki, nga nva mu ggombolola y'Emmende mu disitulikiti y'e Wakiso, nga nva jjajjange ye Lulenti Walabyeki mu Kyaddondo, jjajjange omulala akulya naye nga Ddondo, jjajjange omulala Akalamidda era ne Mwambaliko naye alya. Obwo bwe butaka obwaffe awo tugala. Ndi muzzukulu gwa era nga nze ntwala okubeera kino nze Kinsambwe nva mu lunyiriri lwa Mutaka Mulondo Masiga twetuukira Buterere, bwe ntyo obwo Mulondo n'atuka Ssebo Mukama wange abbulukuse lunaku olwaleero, bw'otyo ewa Ssaabasajja mu Saida ndi anzaala Topista wawo nga yawummulazibwa mu kiegwe ey'owummuza gyeyanjabo, nga ndi muzzukulu wakala Ekyungu kyo ku ludda olwo nemba nva mu luli olwo menyako mukadde nga olwento bwentambula nga nze wano asa obuyinza abajjajjaabo abazze batambulira obujjajjaffe mu kiseera oli mubiru owa3 nga ogozezza olwale ogenda okulaba awamu n'Obuganda. Nga obujjajjaabo bw'obuva emabega ambika ekikomo kino olamula ekika kyonna eky'Emmamba n'Obuganda ng'abajjajja bonna ekikomo kirangako. Era mu buufu bye bino ebikomoozebwa bajjajjaabo bega nyingo obujjajja mu bukomo buli mu nsinziira asa bakulu leero bakuta ensonga yonna bw'eba mbi bagikuwakule era nga akusaba ngamu olukwe osaba Mamba bajjajja abataka endeeyo
eyo eriyo emikolo bajjajja abamu n'ab'emituba bannanga abalala abatali ono nenya Abataka ab'obusolya kyo basebo ne bajjabo ensonga ike ekiguyisiza nze ekyemmamba siga togenda obwesiga abo be bagenda n'emitu najjo eri mu kibira bw'ogendayo nga ojja kubibuuza mukula bananga abasekyo gyewo baddeyo eri waggulu jjajja agenda kukomawa awo wagenda okuyita ate be bakutomera ku mukolo poliisi weeri twagala ekitalo irira okutulekerera omubuzi eddala okujja baawo genda okuyita eddala awo baddeyo eri waggulu naawe kubo jjajja wagenda ate tewabakolo tebeerikkirira enkube era kino kya buwangwa bwaffe tuyinza kubaleeta tukubako kuba tukakasa bukakasa nti ki nolwekyo basobola wagalawo mutereezeewo kati abayinza n'okuzina amazina era kino basebo ne banyabo ekyesanyu mu kuba engalo n'emizekejjaffe nekulukuse bongere bwega abangengalo bagere banyabo bino mbyogera nga bwetunula eno jajja omugulu jajja nejajja mulondo bali era nabategeeza jajja mulondo yasimbe kubanga gawunga abamugugundi kirize jajja n'emikono ebirala egisiga jajja mulondo amaze okutuukulu okutuuza era amukkiriza kulu tweyanziza ate jajja mulondo era okukwata muzzukulu we n'amulaga ab'obusolya mukubiriza olukiiko lwabwe bulungi nnyo muzzukulu we ate kati nga ye mukulu ogenda okumuko jajja kidimbo yagenda okuza ekyo jajja mulondo akola n'okukwasa enkwasa nga ayitira ab'obusolya Nkwasa muzukulu jajja mulondo ensonga w'abasolya amuta w'abataka ab'obusolya lw'olukiiko abakulu ab'obusolya mu olw'omukubiriza ku lw'obwakabaka bunkwa era kweyanziza omutaka ne bazzukulu abali wano tiyamamba sizinywa namba namaka wendisa menvu lya oka etendo bulyampola jajja bazzukulu baffe abaddira emmamba kikulu nnyo okubeera nti olwo mmwe bajulizi mu kino nnyo mwenna ejja ennono wano esagasaje busiro mbebaza okujulira omukolo nnyo era ogwe mu kika ne mu nsi yonna ono gabunga bonna ab'ensi yonna jajja owagamba mu birusi bwagabunga mu butu jajja nkwewukiriza obuvunaanyizibwa bw'otutte isomoozo omutaka nkusaba era otegeere nti mugutikkiddwa mu bino kuwuliriza mulimu obuweereza ayo n'okwejalu kulimu
mulimu okumanya, mulimu okugatta, mulimu nga bali wamu buntu bulamu n'okuyigiriza jjajja, mulimu okuluubiriranga, mulimu okutuzibwa leero mu buyinza oyo, mulimu bano bonna bazzukulu bagenda bawa omukisa ekimu, mulimu okutuma kulu, mulimu gavula jjajja ekyonka, mulimu kabaka kikulu ddala mu nsonga mbera buvutaka okukwasa n'okunyweza, mulimu okutuulanga mu nkiiko ez'ennono, mulimu okukiikanga mu lukiiko abakulu ab'obusolya, mulimu abataka gwe tambulira wamu n'Obuganda ne Ssaabasajja Kabaka njawulo banyagana n'okukulembeza abalala mu Bwakabaka eza n'okulaakulana, mulimu wamu n'okwenyigira obutemu mu Buganda bwonna. Ebyo bijja mu mukolo olwaleero obujjudde oba abataka bakulu ab'obusolya kwe kunyweza n'okutaasa Namulondo. Nkwaniriza nnyo abakulu ab'obusolya ab'obusolya ebikola Obuganda, nkusuubiza tambulanga ffenna nsonga zonna kola kyange. Nze mukoomukamba afumbe wange wamamba ava mu ssiga lya bukulu oyo ampa nsonga eyo ku olukulu olw'abasolya omutumba omutaka Gabunga mu 5 jjajja owamba era nkwagaliza mu buweereza mwenna abati ne mwerekereza bye muweesa omukolo guno ekitanidde mubira mufu abajjajja mmwe abatukulembera ku zonna nitimuke mugone mwa mirembe abakuume jjajja Gabunga mumukolere ekkubo twagalira ku bazzukulu paka eri esekirite munkolere ekkubo bwerinaabo ekkubo eri Katikkiro Bunga Gabunga ayali sebo nkwanjulira jjajja sikwa olw'okutamunaana leero kika ky'emmamba era jjajja okakasa na ekikweteekaba ku mukolo ebikola etuukiridde mu nnono sebo mukukwasa oyo atukulembere jjajja mukube mu ngalo era nekikola ekituukirira jjajja tambula jjajja alamusa kumejjajjeno muzzukulu wa Gabunga jjajja mule Katikkiro jjajja muleete ku jjambo muleete empolampola abataka ab'obusolya yajja wano bakwate ku mungalo bajja toyita kwabo nabo balina mingi bwe muli mu kintu kati alamusa ku jjajja mukya jjajja alamusa kagere iga alamusa ku jjajja omutaka Semanobe alamusa ku bazzukulu abange jjajja bakwateko mu ngalo ebikisa giveero giddeetigaba n'abasoma bagiga bonna bakwate mu ngalo kwate mu ngalo nga mu ngalo ese tangaala kubanga ndaba tenti mugende paka wali mukwate abajja muve kibabotola akate nga babe wano musiikiriza
abayi bantu ate bwe situga baleka jajja batuluma emitiyo bali tebalaba ab'emituba n'amasiga olwekyo okola mukolo ki tebatekolo ki ekyo basibo ne banyabo munju temuba kkubo tegese olwendo olwekali omugabula nga era jajja agabula kimanyi kizalimu omuli wa kanywa mugule kinyo ate kanywa mugule ebinde nazaala muwenga mwasabita mwenge abo bojajjange osigamulaokulonga ejajja bwatyo okeddeku namba alina ku mutwe bonna bali eyazze naye ali wano jajjajja jajja nange bwendi wano erinnya liryalitegedde oba ate jajja twiki abasatu mwana mwoyo mwongeresa ono wokusatu ate jajja kiza fetu kweraliikirira jajja ddayo mu ntebe abalala tubakiikirira ddayo mu ntebe jajja tewo ate tetugamba nti kano tubimanyi gikomyewo olitogali tetwayisa buli alina kyeyakola abadde yeyituyamba agabula oluvannyuma erigenda mpolampola ntisina lolekyo twagala genda mukkanirala gulwo tulagira webamala jajja katikkiro wambaziira jajja katikkiro wambaziira twalira jajja alina obubaka jajja katikkiro wambaziira nopaka wano